That is sharinga. Network ambi. Eyange. Yamwe bali kubeera ko bannaye. Leero mbasazeeko okwo wano ku live. Mugamba mutya. Yeah. Bannaye abakomentinga never give up. Totya. Tuli nawe. Mbeera mugumu. Bana nze ndi mugumu nnyo. Nnyo. Bino bintu nabiyingira mu mbimanyi. Nina kugumya mmwe. Nze nina okugumya mmwe. Ndi bijja kutereera. Segera. Beera mugumu. Nze nina okugumya mmwe. Hey. Nze nina okubagamba nti owaayo nammwe muzuukuke. Tukwatire wamu. Buli omu ayogere. Banoonye gwe banyiga. Banoonye gwe batta abule olw'ensonga buli omu ayogera. Eno generation Bobi Wine yagenda n'abatyabira akalimu obuwuka. Ndi yazuukusa buli mwana. Buli mwana avaayo omugezi. Amanye bigenda maaso. Era bino ebyana bimwakuliza kuliza eyo. Ebyagenda okuvubuka nga Kyagulanyi ready. Ng'olwedde bikaddiye. Ebyo byo tebijja bitegeera. Naye Kyagulanyi yabuusa abantu wano. Abaana abaali badde mu Man U n'Arsenal ku TikTok walayi bali ku nkyukakyuka. Be bajja mu inbox zaffe. Najja n'akugamba wamma Kiseka oyo tomuddamu. Wamma Kiseka oyo toyogera naye. Kiseka tukuba ono. Kati ate nze ndi good listener. Osegera. Hey, nze ndi good listener. Webangamba tukuba ono nga nange nkitunulamu yeetaaga okubwa. Ng'emmundu tuziwanika. Olunaku lumu. Emabegako waziti yesterday we mwalabye abakaaba nga bakaaba mbu tuboogeddeko nabadde sinnaboogera nako nga sinnakolako wadde ka comment wadde ekigambo wadde ka video ne bavaayo nga bakaaba amaziga naye nga mumanyi lwaki baavuddeyo nga sinnaboogera nako wallahi olowooza lwaki. Oloza lwaki? Nabadde njogera ku golodi asimibwa ebusiya. Ebusiya waliyo golodi asimibwa. Abasajja bateeka buteesi mu nsawo zaabwe. Afulumira wano mu Uganda ku black market. Abantu bano bemulaba bawamba bano ababulawo obubuzi. Bebatwaleyo kubasimisa. Ate tebabakkiriza kuvaayo. Nti bajja kujja information bagigamba abantu. Abalala abasimayo babajja mu nsi ndala. Olumalu basasula boba janga bichuba. Ebusi yao. Wali golodi abalirirwa mu trillioni za dola 13. Trillioni za dola 13 sengobo uli omanche chitegeza. Bina badenjo gela ku live jo. Mukasera nga ndi ku live. Nga baku bide dobwana. Nga bunkole de live. Bunkuba. Kiseka, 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 Kiseka. Abalani bavayo nga bakaba na maziga. Bumboogedde nako. Nabadenjo gela ku golodi. Atwalibwa kitegeeza wali sensitive awo. Kati obo we babundeetedde bujje bunzije ku mulamwa tutandike kwerumba. Naye leveyo nga nagivaako. Awo nga navaawo. Eyo levo y'okwerumba mbasimayi twekube. Mwe munda. Bwe mba nakuyambako okwo ne twekubako lumu. Bambi togenda kunsanga kati. Bu media uzibu nani babuzu kusa. Bu radio ne bu TV. Kiseka abavuma abantu. Abavuma abantu. Ngoro. Nina okuva ku mulamwa nzijembu nerwaniko. Nze byenjogera. Si byogerera mu nzikiza. Byenjogera ku peji yange kwebiri. Bajiba bijeyo wemba nina gwe navumye. Bagambe ya mufumi bwati video zizo. Period. Byenjogera mbyogerera mu nzikiza. Kyogamba ninga jembe njogerera ku mitwe gyabwe. Hey, bemba nina byenjogera nga byakuvuma bantu babijeyo bajje babikoleki. Osegera okujjako baagala kutujja ku mulamwa ate president yayogera dda n'agamba golodi oyo munoonyerezeeko ng'ali wa ne South Africa. President yangamba munoonyerezeeko ne noonya ayina information walayi n'ambula babika information
Pako omwana bwe yaze mu inboxi nampa information ni. Mba ndi awo nga nabalala baze. Kati we nachogedde ko nabalala ni bavayo ni batuwa ku information ya aliye busi. Gorodi aliye busi ya. Jukira gorodi talibu isi ya eka. Abazungu bagenda okuyita Uganda the Pearl of Africa. Baine ensonga lwaki bajiita Pearl of Africa. Tolowoza nti wakuba mbu otunuleri wali emiti. Otunuleri wali emiti. Baine ensonga lwaki bajituma Pearl of Africa. Nkubulira. Bino ebintu bye mula bebyo byonna baba babira balabadda. Tolowoza nti bafala. Nze nkubulira. Eyensi ngagga nnyo. Nnyo. Nga bw'okiwulira nnyo. Ebyobugagga kati sawa zino bye bajja mu ttaka bikola ki? Kubanga twali government kati emisolo, emisolo sente kwega sente zetu wa government zikola ki? Zikola migaso ki? Enguudo tewali. Amdwaliro amalwaliro tewali. Ebyenjigiriza tewali. Kwegamba sente zo zisasula bo, bo baliye banywe. Misala jawe tukwega tuma wa misala ateneringa bwe baba. Sente zikola ki? Mutufu tunula. Ebintu ebitambule bigenda maso mu gwanga Uganda ongame bwa sente omusolo gukola wano wa okugoba basoloza bala byenjogedde ku gorodi ali ebusiya ho ne basiku labuli omwannumbe nterenveewo nterenveewo mbiveeko banda ivati nga banzi ja kumulamwa paka we nagambye ah na ye oli yabadde akuba omulanga namuvumye eki nga sinamwogera nako. Ningamba ye ate ono yabadde anvumira eri ye namukoze eki. Nga sinamwogera nako. Babaddeyo bankoledde mu live nga 15. Kiseka, kiseka, kiseka. Ninga ye ye ate leero nkoze eki. Kumbe banzija kumulamwa gwa gorodi babakubirayo ku busimu ne babaga kati mukube kiseka. Mulumbe kiseka. Kati bote bamanya nti kye banumbira. Bolo okuba baba we mitwalo 5 mwe 10 mmeka. Emitwale 5 mwe 12. Baba we mitwale 5 mwe 12. Baje balumbe, balumbe kiseka. 5 mwe 10 ezo nga bajja batandika. Ah kiseka, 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 kiseka. Kati olwo nga boche bamanyi nti kati we batandika okunjogera kennyo olumba nina okwerwanako. Kati olumba nvudde ku mulamwa. Jukire liku TikTok abana banzikiririzaamu bambi abana benchuka chuka bwe balabanga nino lutalo lwengenzeemu nabonga balulumba osegera na yetu alabuse gorodi wetu kuba kibalama bayino muta kibalama bamuteekawa nga kibalama tetumulaba bamuteekawa emyaka ejo jonna yakola ki oyatawoza oyo n'abantu babatamulaba nako yakola ki. Baba we mitwale 5 mwe 12 eze Uganda seza dola. Osegera ne balumba baje bakube. Mbabulira naye mu kitegeere kino diversion zigenda kweyongera. Buli we tutukwata ku nsonga eri sensitive diversion zeyongera. Olumu nange zintwala. Era omukulembeze yatutaasa butaasa luli nakolayo ku video. N'agamba bannange wano we wali ensonga enkulu ebirala diversion. Ne tugamba ekitegeeza. Kuba wali ulozi gwamu era oba tolimu egendereza nnyo kuba nyingi wali ulozi ezijanga mu butufu ino ziteekamu nko kumumwa naye nga buli ulozi teekamu kumumwa abaana bambi nabo babula ne bakugoberera yensonga lwaki twazira abantu abamu era bali balinda kiseka aboogereko kubanga ze neewunyiza emirango omuntu gye yakubye ningamba yiye naziza gwaki. Naziza gwaki nange nga yina koze chate. Okugenda okubijjukira jukiramu. Nti ku live eyo nabadde ku ki. Nti twabadde ku gorodi. Gorodi abalirirwamu trillioni 13. Leka nkubulire ka kantu. Akakadde ka dola kamu. Kavamu bilioni za Uganda 3 mwe milioni 7 mwe milioni 7. Bilioni 3 mwe milioni 7 ke kakadde ka dola kamu. Obukadde bwe dola 10. Obukadde bwa dola 10 ze bilioni za Uganda 3 mu 7.
obuwumbi bisatu mu nsanvu bwe bukadde bwa dola kikumi. Kati akawumbi ka dola kamu ze trilioni za Uganda zisimanyi na kuzibala. Trilioni kati kawumbi kamu, kati ate waliwo kati vaku kawumbi, kati ate goro dioyo gwe tuogerako abalirirwamu trilioni. Trilioni kumi na satu zisobola okukola enguudo ezo ze Uganda ne bw'oba ogenda mu toyi. N'olugenda mu toyi, n'oluguudo olugenda wali eri mu toyi, zisobola okukola mu Uganda yonna okumala emyaka nga makumi asatu. Wallahi. Ne tukula eddagala mu malwaliro ne libeerayo okumala emyaka. Wallahi abasajja basomba busombi bateeka mu nsawo zaabwe. Balinganga bagenyi nti sawa yonna tugenda. Balinganga bagenyi nti sawa yonna tugenda. Trilioni kumi na satu ozimanyi. Eza dola. O trilioni. Trilioni ya dola ojimanyi. Bwezitowa. Omanyo buwumbi bwa dola bubeera bumeka obukola trilioni. Obuwumbi chikumi. Bwe bukola trilioni. Obuwumbi chikumi. Obwa dola. Bwe bukola trilioni. Obuwumbi chikumi. Obuwumbi lukumi. Si lukumi. Omanyi sasoma. Munyabe ya mbeka. Obuwumbi bumeka. Omanyi wa pifo. Nyinzo bawa information yao. Muli kuwa pifo temwela vila. Buwa buwumbi bumeka. Kati trilioni kumi na satu. Trilioni kumi na satu. Eza dola. Abasajja abo. Wallahi. Basi mabo simi bya bugagga. Batwala butwazi. Nkugambye olukoze yo video. Tetambudde nyombo etambudde. Na ye mfunye message nga abantu nga makumi asatu. Nga bangamba gogenda kufa. Bagenda kubajja kutta. Ojja fiiro bwerere. Ebyo biveeko. Ebyo biveeko ojja fiiro bwerere. Abamuna we bali wano. Ojja fa, ojja fa. Olowooza lwaki? Olowooza lwaki baasiikudde obuvubuka n'obulenzi bwonna bunnumbe bunzije ku mulamwa nneme kwogera ku ki? Nneme kwogera ku ekyo. Bannayuganda muli eyo. N'ekyokulya kibula. Nova mu nyumba yo ng'ekyokulya kibuze. N'otambulira mu nguudo ezirimu ebinnya n'enfuufu. N'ovaayo. N'osasula amasannyalaze ge bbeeyi. Ekyo kyonna misolo. N'ovaayo. N'ewozimba obuzigo nabo ne babusolooza. N'ovaayo. N'ogenda okusuubula ne bakusolooza. N'ovaayo. N'ogenda n'ogula ebintu ku dduuka ne bakusolooza. N'ovaayo. Transport ne bakusolooza. Amafuta n'osasula. Emmotoka n'ogigula wana na lwakuba misolo. Emmotoka eyo kumpi emisolo gisinga emmotoka ebbeeyi. Yeye emmotoka gy'ogula n'ogireeta mu ggwanga Uganda. Ne weebuuze ssente ziragawa. Ssebo zo zisasula bo. Tezirina kye zikola. Kyokka ng'omukulu eri paalamenti yamuyisiza. Olunaku aspendinga obuwumbi bubiri n'ekitundu. Obuwumbi bubiri n'ekitundu bwa spendinga buli lunaku. Ng'eno bw'akwata emikono okujja mu buli ministry. Owulira. Bwaveeyo najja eno ku banka ne bababa mu banka sente zammwe ne baziggyayo. Bwe baveeyo ne bayingira mobile money eyo nayo ne bakokoola balina kamukokota. Bwe baveeyo ne basindika obusirikale ku kkubo obwo nabo ne bulya aba boda aba takisi. Bwe baveeyo ne bakusindikira mu banka obuwola mu buli sekita buli w'okolera waliwo ka banka akawola kaliko bantu baabwe. Obwo nabo ne bukuwola. Kakuwe mitwalo kumi na munano zayo abiri mukaaga. Babala wali eri abiri. Okategeera. Obwo n'obuvaako. Kati eggwanga ligenda tereera litya. Gusoko mbuulireyo. Nti akati wano mbutufu. Wano wetujjo tereerera. Uwa. Y'omusolo gukola ki? Kibabuuze.
Leka nkubuli leti wali ingerije mugenda kunafu yamu people power. Ukujia kunga service zite lede. Haba ntupala benga agena ne janja agena mduwali lunga wali yomu malagala. Na aga mampo gani la chinga. Wenduwala ngena ne janja ba. Yes. Niteri. Nkugambi otuke mulago no gamba bana era mutambule ko bantu mwe mujja manye bigenda maso mugwanga Uganda mugende ko muzike mulabe ku bantu abafudde mumulabe nga bamuteeka yo oyina feeling jojo funa omanye nti butufu okutta munnange si kirungi naye te muzika temulambula ku balwadde temumanyi bigenda maso temumanyi feeling eyo ya bulumi eyo temujimanyi walai kubanga bobo otambula ko bobo biraba butufu ofuna mukali nyogana oyafudde kati olwo abanze nga nze gwe baziika yibwe batyo mugende muziike ku bantu mulabe we mtu mujja tereza ku mitima jamwe usanga mujja kutereza ku mitima jamwe abo ba minisita abefula bakabejja wali mukuziika gwe musosaayo na mutekayo omuntu ngomuka kwate obufufu yuwayo ko kutaka alaba abaana bebatta bebattira obwerere abo bamembe of parliament ababa obo bisente akirabe kuba oluusi tebabimanyi tebaziika tebagenda kulaba balwadde kubanga ababwe tebannalwala osegera bagendeko mu ghetto balabe nti kwaye guno omwala gwetubuuse wali waliwo omulyango abantu abasula omwo bayina obwana obuto obwo bwana obuto webuseerera ne kagwa mwalo ogwo kiki ekibaawo omwalo ogwo emponya gye guwunyamu abantu ababeera wano bw'otyo omuntu bw'ofunamu ak'obuntu bulamu niyo tebabimanyi abantu be bawa emirimu baana b'abaami abo abantu be bawa emirimu gye service mu gavumenti baana b'abaami baplanned kids tebamanyi nnaku batambulira mu nguudo njoyote bwave kololo ngaddako wali bo batambulira mu nguudo njoyote tebamanyi bigenda maaso ogamba omuntu nti enjala abantu ebaluma nagamba waa ngalabanga ebyangu naye ffe abahasolinzeeko ebyaddala ffe tumanyi.